okuziika kuluma omusajja omugagga abadde ne faamu n'amasamba gakalitunsi ngaoli musiraamu tukuwa essuuka mmeka la haula wala quwata illa billah essuuka ssatu waliwo gwe bateerayo omufaliso waliwo gwe bateerayo piro la ilaha illallah dayeka weegezeemu nga tonnafa otunuulira omufu embeera gy'abeeramu weebakeko mu ngeri ogambe omukyalawo nti njagala leero onfeemu nga kanfeemu ndabe bwe ndibeera omukazi ajja kkuba essimu ewaabwe agambe alabika haaji yafunye ekizibu yatukoledde katemba wano eggulu twasanze yebisse mu ssuuka n'agamba nti bannange bwe nti bwe ndibantunula practice makes perfect kijjo omanye kinyaga bitono bakoleremu bw'olibeera nga tokyairaba nga bwe bakulaba bakoleremu ng'okyasobola okuweteekemu musana ng'okyasobola okubuukamu oyinza n'okuleeta tewaliwo wano kagaali ke tuteekamu bafu temunakafuna babatwalira mu ngalo funa masijiri erika akagaali okapangisa okatwale eka okayingiremu ng'okyasobola okukavaamu nga wetegekera obuddo ne bajja okukakuteekamu nga tokyasobola kukavaamu olabe bwoli ekifaananyi kyo bw'oli bw'otunula ng'oli muli oli mulamu weekube mulabe gani abwe nti bwe ndibeera ya jama si kibi genda weegezeegezeemu kijja omanyi kinyaga bitono oyinza okutandika okutereera allah subhanahu wataala mu kigambo okufa yatugamba wattaku yauman turjauna fiihi ila llah mukole bye mukola naye mulowooze ku lunaku lwe bagenda okubazza gye ndi olunaku olwo olunene nnyo obadde weenaaza bakunaaza bunaaza obadde weetambuza bakusitula busituzi obadde osobola okuva mu buliri tokyabuvaamu obadde otya okutuula mu ttaka mwe bagenda okukuzazika wenna lunaku si lwangu ffenna tutya ekintu ekiwunya ekivundu si bwe kiri naye kyokkaba ekivundu kyo bagenda kikuleka mu bwogu ekivundu kyo bagenda kikuleka mu bwogu tolina gwogenda kiseyalinga nakyo oba olisooka kuvaamu maaso oba olisooka kwabika lubuto oba olisooka magulu oba buno obwo bina abakyala bwe bagenda bayenjeeza oba olowooza yagala mulowooze nnyo ku ssaawa eyo muveemu amalala mukole allah by'ayagala abanaakola allah by'ayagala ajja bakolera bye baagala mu ssaawa nga tewakyali asobola kukolera ky'oyagala abantu bafa bulungi nga bakkiriza abantu bafa bubi nga si bakkiriza tusaba allah atuwe obukkiriza tumukkiririzeemu atukolera ebyayagala atuwonye enfa embi atuwenye obulamu bw'emagombo obw'entiisa teri asobola magombo okugjako allah gwakikoledde wano tuyinza okuwangala mu bulamu nga bwanjawulo naye subhana allah wansaawo si wangu wano ku nsi osobola okuwangala mu bulamu nga bubi naye nga allah akutegekedde obulamu obulungi buli muntu yali badde alowooza nnyo ku bulamu bw'ensi gye tugendamu eyawana alhamdulillah bannaffe bagenze ffe tukyaliwo naye naffe tuli bagenzi bwe mba nsomesa gye ntera okusomeseza bannange nga twejjukanya ku bulamu obwo ŋŋenda ne mbagamba buli ayina endagamuntu nga bamuzaala 19 mu bantu abatakwagala kuba ku nsi 12 tekwagalangako gwe bazaala mu 19 yenna genda otunula endagamuntu yo 12 ono gwe tulimu twakamutambulako emyaka 23 ffenna tulina okufiira muno buli ayina 19 yagala gaana olina kufiira mu 12 ekikumi kino kye twakalyako emmeka kyekyaffe ffenna era abasinga obungi bentunuulira wano ndaba bagenzi bereere oba oyagala oba toyagala kyekyo gwe bazadde mu 19 tojja kumalako 10 kino ffenna tugendera mu 10 kyetwakalyako 21 baatugamba nti enkomerero egenda kutuuka mu 12 ne tulowooza nti bya muzannyo naye okumalako 2 tutuuke mu 3 okiyita mmere okitegedde nti njogera ne bagenzi bannange abakazi tebaagala kufa naye muswadde kufa tatyangako ku mukyala yenna nga bwe yali ajjajjawo ne maamawo nga nabo baali baagala obulamu n'okusinga gwerina kwetegeka bwetegesi tulina okukola ki
nawe yazalibwa mu 12 enjerere omulirano gwokya 2 walaba ku 19 tuyinza okugenda naawe mbuusa bunsa nti waliwo okufa jjo okutuuka mu myaka 2098 ani anaabafuga Uganda abantu bangi bakitegeeza nti gundi ajja kubaawo nkugembise bonna fenna tugendera mu 10 kino atagenda naffe awaniko omukono atayagala agenda naffe oba oyagala oba toyagala ojja kgenda wangalanga omanyi nti kino 10 tetukibuuka ate n'omwana gw'otannaba kuzaala ng'okyasoma busomi bwaliba wangadde 3 yandigenda naffe muzaale ng'omusanyusa nti mwana wange wandituwerekera abajja okuba mu 2011 tetulinaamu sheya ebyo ebibanja by'olimu n'owetaawe wakaawo n'ogenda n'otula mu ntebe n'olya by'olidde wajja kubaawo abalala abasulawo ng'ate si baana bo yadde bazzukulu bo ng'ensi yasulwamu dda wayinza n'okuba isamba y'ebikajjo ng'ensi Allah yagisikiza abaddu be naye wallahi nga teryamanyi nti twayitako wano Allah agamba nti hal ata ala linsani hinu min addahri lam yakun shay'an nti obulamu obw'ensi eno okumanya bwewuunyisa ensi yaliwo mu 1800 1900 12 naye mu 1800 ani yaliwo kuffe lam yakun shay'an madhkura tewali amanyiwo obeera abazungu bagamba nti history repeats itself history oba oyagala oba toyagala yajja automatic mu 2015 ani anaabaawo nga bwe tutaaliwo history ajja kutegeeza nti era tetwaliwo okwo nga bantu tebamanyi nti wayita nawo ani akyalina nnyo ebirowoozo kwobote mbuuza ani akyalina mu basajja bakulu haji ani akyalina ebirowoozo kwobote naye weerabidde UPC nyamurunga UPC na Uganda yoti nyamurunga ninininininya kalam yako khalas ani akyajjukira amini ya jamaa allahumma ghafirla warham mulembe gwani guno gwali muzaale ani aliko ku mulembe gwa mini bano bonna mulembe gwa dada ani atalaba ku ttaali lyavuganga abasiraamu nga bajjakanya bujjakanyi bati musajja ayogera oluzungu lufunaye nga lutuufu mu byakola abogera olulamu batukolera ebifu abogera olufu bakola ebiramu